Okusinziira ku kunoonyereza, disitulikiti y'e Rakai y'emu ku disitulikiti ezisingamu okufuna emisango egikwata ku baana abawala abafuna embuto nga tebanneetuuka. Ggombolola ezisinze okukosebwa mulimu eye Kyalulangira, Kibanda ne Lwamaggwa. Bano kino bakiteeka ku bwavu obweyongedde ekiviiriddeko abazadde okufuula abaana baabwe eky'obusuubuzi. Kivudde ku bwavu obungi obuli mu ggwanga ate ng'ebyetaago byeyongedde. Ekyokubiri nti abazadde bennyini abaana baabafuula kya busuubuzi abamu. Ne bw'alaba omwana we ng'agenda mu kkubo ekyamu, abamu babaleka nti kamuleke bagire bw'anaafuna olubuto muzadde oli mukwate musasuze ssente. Ekintu ekyo nno kikyamu. Obwavu mu bantu baffe abasinga obungi bwe bubakwata babeera n'omuwala ayagala kumutunda oluusi afuneyo kyafunye. Era olaba nti bwe bafuna embuto kubadde bamanyi nti etteekawo eriri bagezaako okwekwekakweka akati era omukwekweka okwo nga tebaagala babuyinza bamanyi ne balaba nti babaggyako ensimbi kibbenyibbenyi bwe kityo akati oli n'agenda omwana so nga yandibadde ng'ekyo tekikolebwa. Atwala ebyamaka n'abaana e Rakai, Joseph Sendagire agamba nti obutabanguko mu maka nabo bukoze kinene okwonoonera abaana abawala abali mu kitundu kyabwe obulamu bwabwe obw'omu maaso. Ku misango gye twafuna emisango 24 oyinza okwesanga ebyo ebitundu nga 3 ku buli 10 butabanguko bwa maka nga buleetedde abaana baffe bangi okudduka mu maka gaabwe era tutandise okufuna abaana bangi abali ku nguudo. Obutabanguko buno buleetedde abaana bangi okutandika okukozesa ebiragalalagala. Buleetedde abaana bangi okusobezebwako kubanga maama alekebwawo. Maama adduka mu maka okwetaasa ekibambulira ky'omusajja oba omusajja adduka mu maka okwetaasa ekibambulira ky'omukazi n'alekaawo abaana. Nebamaliriza nga abaana basobezeddwako. Ekisinga okwennyamiza okusinziira ku Joseph, abaana abasinga be babatwalira nga babatuusiddwako ogw'obuliisa maanyi baba banganda zaabwe nga bye babeefuulira ne babatunuza mu mbuga ya sitaani. Abaana 12 basobezebwako era nga twafuna embuto ez'abaana abo abatanneetuuka 7. Kale n'olwekyo bw'otunuulira ebyo olabira ddala nti ensi gye tugenda ensi tekyalimu bukuumi bw'abaana ate nga ekisinga okukwasa ennaku ebintu bino bituusibwako abaana bano basobezebwako abantu be bamanyi basobezebwako abantu ababalinako obuvunaanyizibwa. Joseph Sendagire yategeezezza nga waliwo abaana be babasuulira nga bakyali bato nnyo nga nabo tebamanyi kyakuzzaako olw'obutaba na busobozi olw'ensimbi ezibaweebwa gavumenti okubeera entono nnyo. Atwala ebyobulamu mu disitulikiti y'e Rakai era nga ye kansala wa tawuni kanso y'ekibale mu disitulikiti Jessica Nasuna, obuzibu buno abutadde ku bbula ly'amasomero mu kitundu kyabwe kw'ossa n'eŋŋendo abaana ze batindigga okunoonya amazzi. Amasomero gaffe banange gali wala ebiseera ebisinga osanga ng'omwana atambula kilometers nga 5-6 ng'agenda ku ssomero. Ekyo nakyo kireetedde abaana baffe okufuna ababasinga nayo mu makubo ne babalimbalimba n'osanga ng'omwana bamulimba wa distance eyo gy'amala ng'atambula oli wagenda okutuukira ewaabwe ng'aba yamuwangudde. Amazzi ebyalo byaffe ebisinga amazzi bagajja wala, abaana baffe amazzi gabagajja wala n'osanga ng'omwana distance eyo gy'atwala ng'afuniddeyo omuntu amulimbalimba. Kino kyongedde okweraliikiriza abakulembeze mu kitundu kino n'ab'ebyobulamu nti gye bujja boolekedde okufuna omuwendo gw'abaana abatasomye muyitirivu ssaako endwadde okweyongera mu kitundu. Era tukizudde nga abaana bazadde nga bakyali bato bali bubi nnyo kugamba be bantu bolabira ddala nga tebalina future yadde n'akatono kuba nabo tebasobolera abaana nabo tebasomye era bali mu kyalo era bongedde okuzaala ate baana bannaabwe. N'abaana abawala b'osanze nga basudde abaana baabwe mu kasasiro abamu beekyawabwe bennyini ate abamu bafuna ebirwadde. Bano kati baagala gavumenti ebeeko byekola omuli okwongera okusomesa abantu naddala abali mu byalo akabi akali mu baana okufuna embuto nga tebanneetuuka n'okusemberezebwa obuweereza. Gavumenti okwongera okunoonya engeri y'okusembeza okumpi obuweereza bwayo famiriza ez'enjawulo ku byalo abazadde basomesebwe ate n'okwongera okunoonyereza lwaki abaana bazaala bwe batyo. Mu masomero wabeerangayo piyase
eyayambanga abaana okubanga basobola okuyiga mu mbeera zaabwe n'engeri gye basobola okweyambamu. Kati mbadde nsaba gavumenti ekomyewo pulogulaamu eyo. Paulo Mugaba yabadde okwa Delta TV amasukkulumu.